Tete wako mjewo da tuwagu mjewo da chigula lujiwa fauna kula ilo munango mulabie kutu waga tegele chata andika chito kubele anti right now. Familia yomu genzi, ya mase mwebu zako nae? Ya toku mwebu zako, bobo fobo fudu. Omu genzi wanyiga Sandra. Nga chechi mnyizanga tuteleza biyasoba. Sandra kwa imaiku wanti yaba genzi, even the dead can hear, I know even the dead can see, even the dead can walk. Walo chude hude mzimba jukube migo. Eh. Kakati munange. Nane chitani nabuga wadamu kila njia kukuba. Tetu yina ansije tugata daddy. Kati ime munange, uchora bide mu highlights. Sama ntubade bitamuziwa ku social media, nga baga wanange chechi gena maso, hata familia ya Mirundi okola chi Buganda, Kabaka. Kakati munange bakulu nga bakera kumachanga bawandika baluwa ngaba saba okubanti bajja okuchike mbuga basobola kubanga betonda wakajwa ndi mwana wa nchima nkutide munange ngabe stula munga baga anti katuandike baluwa lweso nga kya baluma bali mu kanisa ngaba bali mu kusabira omubiri gwo mugenzi naye ngaba batunula tunula tabara mu botola mu faces zona zona ziva Buganda bagamba yi abantu banonga be ba mentoring omuntu wa fenga na chicha chigenda mu Buganda kuva mu Buganda okitegede mabugo wa debasa. Mukwano ngaba wandike baluwe yatuka Katikiro Katikiro rachita wandike ya saba sajaga munange ta familia ya yomugenzi eri mukusaba tusisinkana. Era munango mutandana sema nagamba it is okay munanga yagala okwetonda tukola chi. Tumukiriza ne bagamba ati banukule baje era nga munange besula mudene ngabalumba ngabega iranga ngamuna itusaba tusonyi wabyo ne byasoba omwana wafe yasobya na ebyo namutukirize nti mutusonyi okuba familia yafe bweto sibwe eri kukatikiro munene nafe byatusukako na yengerije mwetonze tubasonyiye. Rwachite musoni wala nekatonda asoni tabanga bade basa ya mabuga ati dalili tochikola katisoke tubira sabo mwami sali omukuru wenju omuva Joseph Tamale sali ne mchalawo na abantu be omuli na mwandu no mwana namwe mwena tani so kubalaba Tamale Mirundi bwe yafa twamanya choka tetuanye gakantu pate tumanyi bulungi we tutandikira olwe bigambo munafuyo byeyogeranga nadala byatuogeranga ko Tamale Mirundi ze namumanya da wamu wa mwaga anyano ku CBS ngera yogera ne honorable Betty na mbuzi baina program ya janga ndo za chiro. Neda, sikilizo bagana, walo program ya janga ichiro. Era, ngo mkulu onobuwayo gede nzendo zanti, Tamale Mirundi okumumanya, okwamanyi, kwatani kila ku CBS. We wao yaliko mauli de, wafani mumuno ya kula ya katono. Na akolo lupapula lwa reporter. Na yokufune tutumu neri nyokuvayo la programu zino ku CBS. Hechama zima ya jama nye bintu vinji. Ile bintu vinji biya yogira angako. Nga abimanyi. Mubudobo nze nalintu ula kubodi ya CBS. Ile Tamale Mirundi na musinka ni Mirundi minji nyo. Nade mu ofisi yange yobu alo ya jayo. Walone do ya jia. Nga nze nkola anga senkuru wa CBS. Ujiti wakaya kafuma ya litali iwo. Walokuwa nali kubodi nebande kawonga hako. Atambuza CBS. Tamale Mirundi olumu mbandi yao ngaze mu office. Yansangeri. Mubula and my God advocates. Nangama ntayagala kumuongera ansako. Kubanga ebintu byakole nsiyo nevi agala. Nemuga sinza kuongera ansako. Kubanga office eno nkuma nkume. Na ye. Mukama wange bwanadda. Kwe naba mwa reporter. Nja chite ekamu. Era nachikola. Era neba muongeza ne ansako. Kakati ndoza, aba government okumuwa omulimu baamulabira ku CBS. Era ebyembi bwe yafuuka omwogezi wa president n'atutabukira. Walulu yayogera ku mwannyinaze Tereza Nanziri. Tereza Nanziri amini yamutta mu 1976 mu bukambwe obuyitirivu. N'amwogerako ebintu ebibi bingi ebiruma ku mutima. Ate nga bikyamu. Oba na yogera kumumbeja, nabagereka ebintu Ssaabasajja Kabaka n'amuvuma. Walu yavuma Ssaabasajja Kabaka ng'ate yava kujanjabwa. Olu nawulira ng'ameze n'olutiko. Bwe nafuna ebbaluwa yo, Ssaabasajja Kabaka ne mmutegeeza. Ssaabasajja yangamba bw'ati, basisinkane, owulirize kye bagamba.
Ngagamba n'okugamba nti okwetonda kikolwa kya buntu bulamu. Ah, mangu ago nange ne nkwata ekkalaamu ne nkuwandiikira ne mbayita olwaleero. N'olwekyo ndi musanyufu okubaaniriza wano mu mbeera eno. Awo nno ndi musanyufu nti muzze era mwebale okuwera okuba abawuliza eri Ssaabasajja Kabaka. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikomenga. Kyenneetema okutuukiriza nga ndi mu mmisa e Bunnamwaya, Omukama akinsobozeseza ne nkituukiriza. Ate ne Katikiro n'aba mulungi gye tuli, nakkiriza okutusanyiwa munnaffe bye yakola. Ate era n'atuwa n'obubaka bwa Kabaka Ssaabasajja nga naye yakkiriza okwetonda kwaffe. Era n'agamba nti okwenenya nga waliwo ekikoleddwa kya buntu ate kiraga buntu bulamu. N'olwekyo tetulinaawo nsobi yonna gye tukoze, naye tubadde twagala okukkiriza okusigaza omukwano gwaffe n'obwakabaka, kubanga butukoledde ebintu bingi. Ate bakadde baffe baawaayo obudde bwabwe ne babuweereza obwakabaka. Kakati ate ffe tubadde tugenda okugwejjako, naye tukakasizza Katikiro tujja kwongera okuweereza obwakabaka nga bakadde baffe bwe baakola. Kati gw'owulira otya okuba nti Obuganda Kabaka wamu ne Katikiro bakkiriza okwetonda kwamu? Mpulira nga mpewuse mu mutima, kubanga nange kibadde kintuwulira nnyo. Era nga n'enkiiko kati mbadde nga ngenda kutandika kuzeewala mpola mpola. Naye nkati nfunye okutoolokoka mu mutima, era n'enkiiko nja kwongera okuzijjumbira n'okuweereza Obuganda. Naye nsaabadde anzikiriza okugenda okuweereza nga ne bakabaka ssente ke neetaaga okuntambuza ng'akampa. Because then I know Bango Bidava Co, she was a cheating to your Mugens Musanyufu, I to my language, Korachok, to that Korachukuru, no, single man to Kose and Sobimunange, what you cause Novanga or Mueto Neda. Be your Kotaman Mirundi, the family, may he so rest in eternal peace. I go to Kumamunange, Abantube, Mumbere, Mu Oba, and Dala.